Nze waswa Emmanuel natemba aneliza omwaka biri abiri mugumu muri mutya mwina abagoberede Byansi Reloaded mwebale nyo abasupportinze omwaka enkumi biri mwabiri eno ye show ya fe esose omwaka guno nolejo tuba aneliza nate in a very new special style mwina mba tumide mbabu zako ne mbala msako buliomu uosinzira okulaba Byansi Reloaded munsi yonna nabafuna mwe chokwiga. Thank you so much. Agamachi sister Rose Gamiansa in a special way. How you doing? Happy New Year sister. Nabriomu nkwaniriza nyonyonyonyindala. Kuziro msanvu munana munana tena munyansa vumwe mchenda muta. Rose Constructions kuzimba planza maimba nebidala. Neba na Fabal Lifestyle Media. Bahu gamati genda yo mkonekitinge na bo. Kuziro msanvu zile mchenda mukaga. Nkaga munana atano mubili. Uja kuwa yambiwa mfotografi, photoshoots, nevi dala. Byansi, wa weekend yenu, alimwani. Katuwolekele, tulewe komplena tuwafe, nsongachi, jawa. Mchala, Yohani oliote. Yohani, wendi wanobula mbwebu chobu tambula. Enangeza ako kukola. Emili mjini jita. Emili mjita mbila tejiva demu mbingi ena nesu ula. Na makanga gana mikavuru njika. Nkoze mfanga tene nkoze. Ita gana makanga ta demu sent. Gamani. Sente zira wikaziri wanupiti rivunyo. Sente mpiti rivunyo. Eni wichirunji. Awachana ukukola. Nafu mwune mbogo tunuli inya wachana wakola. Luchari mbia kusagirida. Titufu. Oh kakati. Mbade bize. Madenga busy nga tola nika. Mbili mjimu kwa tawana wali. Na ye, juu kile wangami yetu nita agamuko. Paka wainafuyo kula mandi nzijia. Nzijia mkusisika gani. Tuogere kusonga zi tukona chi. Zo wampitide. Kari ya nzize, bukolo paka masogo. Cha mkisamulonji mkama akutuusiza. Ele songe nkulu zenda sinzo kuitira. Amaka gano tegaba de mango gaveza hao. Atenga tia, makagari mwente meze bei gani zo gana? Amakagari mwente meze bei? Mwente meze bei, dining table. Na ya avami hapo bola, si vangu. Avami hapa liwa. Mbade na avami? Mbade na omwami wange, nyo kusingi la dara. Nga bola ba. Mbena njagala mbele na omwami mungu yangenu. Nete batirida, temuli mwami. Choga hende njume visenge vili nga musa, bienda kiyo, bienda ba. Nembele mbele jeni, mtemuli musajja. Temuli musajja nomu, ni wabula. Sente zoba azinsa abo mwami wange na itabira u. Ajana anda bako na agenda. Hey, oina panado. Panado. Atenga hivyo sivye njagala, nami mbele njagala. Namusu senye nakuzinati. Omuziko kuwasawa soko mkujimu. Why? Nsia ingira mwogu yae, omuntu kwesiga, ateta kwesiga. Uboshi tegele. Namu mbuli mazimu, sififika. Ogamboli muteke musente omulinyisa ne kunyonya agende ke Dubai asubula magalabu magalazi. Oba kitegeera. Owe mukazi mwangu. Nze mbera njagala omuntu wange tubeera. Alye sente, muteke musente. Owai nange nfuna kubula mu. Omuntu obuyita busombusa kabeka koweka. Olo mukyalo mu yagamba kasombusa ke. Guwa wero inakuba wangu bo mugamba gacha. Awontegedde kakati. Church kumeza maka muno weka. Simeza mno mbaka. Nani subi doku wango limu fumbo. Nani subi doku wango mbile tumewili chichi. Tola anakoe mtu vyo kumfugiriza fugiriza. Kumanga neko lida. Ubobusetu yivale kira wakazi kumumeza. Simai mpaye mituale vidi. Ate mituale vidi wabunya katari ukona. Mituale vidi ojimanye. Ezo sise ndi. Tumandi mkazi mkozi. Habamu kulika kasambo lida mituale vidi. Zemi mtuwe vyange vijira mumotoka. Simba kwezi bange kubuna kubo mbubanonya simanya matoke gani yela neta. Mze nava sajaba baga meza nava kazi chitegela ntubuna uba ufumbo. Anafisa kwa disente na yao alabidide kubana, alabidide kunyina, mitwale ebiri. Katugoro chukolo utia. Mze navata ngadimu kazi mkozi. Nganchari nebaze. Mba chitegeza baze mwaya ukana. Kwa ya ukana nomu amiyo, tuafu nama utakanya. Utakanya wajia, nane ye, bufa kumuana.
obutakanya bwajja omusajja mwali bafumbo twali bafumbo era nanzimbira ennyumba na netugattibwa era nanyanjula ebintu ne baleeta baganda bange ne beeyagala nanzimbira ennyumba naye embeera yayingirawo yali ya mwana omwana yakuzimbira ennyumba era nga ennyumba tenzijyamu nganze kuba nkati nafuna ssente nyumba nenjiteka mu maama wange mbadde manyiye nono gye tulimu okay gye yakuwa nga onosasula gye yampanga ekirabo yakuwa maka yampa amaka siwe mwabeeramu twabeeramu ko akaseera katono kati obutakanya bwe bwajja ne nga nange ndaba akasente kawezi ne ngambe nennyumba kanyerekere maama wange ne muzoka mbeera maka agamu amalala musajja alipeoni omuntu agaba sebo ennyumba era yalina kasente kubanga ayina n'amaka amalala eyo agayina eyo yawasa nokunaye kati mbuuza abakazi bali banoonya basajja bayinamu ku ssente olabafu obamu ne weyayo n'ojooga kakati kiki ekikutabula ku musajja omugagga gwatyo ate kubeera omugagga nga nange nsobola okwekolera era ekyatutabula yali mwana ayagala kuzaala buli kaseera kuzaala buli kaseera namuzaayira omwana naye ayagala mbeere mu nebawoodi ate nina okukola nina okukola omufubo tebitegeeza kuzaala zaala nga bw'okola abaana banaba banaasomesa ki omuzaalira bameka aba bakuyombye ennyo embuzi oyogera tuli okompanyi yali amaanyi abaana wazaala bameka nazaala omwana omuwala kati omwana abaweza emyaka etaano nga ngamba nzire mu nzaale ate siiko ne nazaala nga ozadde omwana owobuwala omu n'omala emyaka etaano egyo si mingi omukazi omukozi etaano gita mitono gyemyaka etaano abantu bazaala vanyuma emyaka egyeki omala okusuubira okubanga olinawo abaana babbabiri n'olubuto olumu ku mukazi omukozi oba ozaala nnyo sooka ozaale ate osooka onoonye ssente tulina n'okusasula amabanka oba kitegeera kati emyaka etaano ngawona nga munoonya ayagala mwana nga gwe tomumuzaalira si mingi nnyo era gyali etaano naye ngaayagala mwana mulala kati etaano giggwako oganya ozaala etaano giggwako ne ngamba nze sooka oleke nkyakola ssente nina okulabira baganda bange maama wange yeyakuwa sogotako ennyo ebirowoozo ate bannange omuntu omukozi yenna alina okufa ku kika kye ne famire ye kale kati mpuliramu kati omwami bw'alaba olubuto luganye luganye naŋŋamba owaayi nze nja kufuna omukyala kuba ssente zange nnina niwembanzeera mufuna namugamba oba olina ssente zo neeza ndi mukazi mukozi sijja kusiiba mpumule bawodi nga nzaala buzaazi kwagala kukyokufuna omukyala omulala namugamba oba ogenda genda nze ssente zange zezinfuga genda ofune nenze nina kubeerawo nga ndi mukazi mukozi omuwaddeyo bwibwa otyo era olina omugamba oba ogenda genda kubanga tebiba byakusika mukuzaala kugaani oba nga olusi okangamu mayinza okweyogeza ebigambo naye ngaokangamu nyinza okukangamu naye nga mba saagala ate nteeke ku puresa kuzaala kuzaala kuba teri atayagala mwami we kati bwomusetinga agenda azaale saamusetinga nti agendera eddala naye nalabira awo nga mpulira ate yafuna omukyala ate buba nirikomawo ebuba lyajja naye nalina kukasente ebuba lyajja naye nalina kukasente wewanisa akasenteko kale kakumalira buli kimu kamalira buli kimu kubanga ate wemba funye omusajja era abasajja mwagala ssente oba atayagala ssente sobola okufuna buli musajja gwemba njagadde weba ne ssente ssente zisobola okumalira buli kintu kati amaze okufuna omukazi omulala muzaddemu n'omwana kuweepansi okomye kwomu neepansi enkomye kwomu embeera yatuuka omwana n'akula aliwo oyo owobuwala owo owange kati omwana we wakula taata we amutwala amuweerere fayini nange nali nsobola omuweerera naye akakubeera namwana kuba yali amwagala nnyo yali amutwala olwo nga mwawukana olwo tumaze okwawukana ansabye omwana mwalemagana twalemagana n'akusaba omwana amutwala ya akoze famire endala nange saali mubi ne ngama kasita
kitawa akwagala nnyo yali amwagala nnyo naye kennyini nyanga genda kusomera omulambule kuba omwana yali mu kisulo ngasoogendeyo ne mulambulako ne mutwalirako kye mukoze eki naye nga tobeera naye nga sibeera naye yali yamutwala kati gwe bwove wakotagaddawa bwe twayawukana nenezimbira ennyumba yange eno eri nenjireka mu maama wange kwe kusenga nodda wano eri nenjireka mu maama wange ne bazzukulu be kati wano w'obeera wano w'embeera era ndoza amako galaba simabi nagalabye dda tegalina buzibu simabi n'emmotoka zange ziyina nagulayo eno ennyumba nga nene nnyo sente za wazifuna oziggyawa wagala nno wange oli mugagga kiki twafunamu obutakkaanya nga bwe nkunnyonnyodde kati mu butakkaanya engeri gye twali twagattibwa nze nga njagala divorce kubanga olwe teyali afunye omukyala wayingira kkooti neŋŋenda nemukuba mu kkooti nga njagala tugabane emmaali kuba nange emmaali nagikolerera aliro wadde mukyala wampeta mbadde wampeta mukyala waddala emmaali tugikoze babiri kati ate siyinza kkiriza atandike mu bbanga bw'atyo maayigaako era nga njagala at least ampeeko 50% ku bintu nange kwemba ntandikira oba kitegeera mukubye mu kkooti emisango tugiwozeza tugiwozeza naye ng'omanya embeera ya leero mulimu abasajja abatya okuswala nga olwedde yalina mukyala we ngaate waawulira emiguwo egyo tekiba ki kirungi kirungi naŋŋamba nkuwaddeko 50% n'akuwa byebyebyebyewasaba bye nasaba n'abimpa n'ebibanja ebimu n'abimpa nebabenogerako source of wealth divorce n'ebibanja yampa sijja kuwakana motoka yampaako emu n'otandikirawo obulamu nentandikirawo obulamu ebibanja nentundako nengula eno poloti gy'olaba kati olagiraensigadde n'okolamu ne bizinesi esigaddemu nenkolamu kati okola mirimu ki era gye watandikawo tandika kusuubula osuubula bibintu byo mpolampola netalagegi ne baziweereza okuva e Bulaaya bizinesi bine bigundi emigugu emigugu kati mwoddukanyiza akasente nina n'abaana era abo benateekateeka mu dipatimenti zange kitegeera waliyo ebiduukaduuka byange mulimu abaana kati akasente bakakola bakaleeta nze nina kufuba okola nti dagegi zituuka buki bulungi nga nange bwe nyingira mu bizinesi era njagala nnyo okukola nkitegeera bulungi nnyo nkulaba sente zikuwaga naye tambuza ekibuuzo omusajja yali omwagala wafumbirwa buli kimu ekiri oyawukanye bakuwa emmaali tewaddakawo mu nyumba nolowooza ku musajja oyo munye okukyawa munoko si bwangu omusajja oyo obulamu era bwanyigiriza nnyo nabeenangaawo ne mulowooza era tayimu yatuuka n'enzirayo ne mwetondera waayo obulamu bwanyiga obwobwomu naddeyo ne mwetondera divorce zonna ne mwetondera ne munyonnyola emmaali nga bwe yalaga n'embeera gy'empiseemu n'obulamu bwomu nga njagala at least tuddiŋŋane tera kukyawa olwoye naddamu ki omusajja we nagenda naye ssebo yasooka kwepanka ngeri enkola bwebeera kuba yalina mukyala we ate nga bazadde n'abaana nkitegeera n'agamba ebbanga lyonna twabeera naawe ne tukola emmaali ekintu ky'okuzaala kyokka nekitwawukanya nemugamba kati nkyasobolera ddala okukola ki okuzaala olonzikiriza agabagaguweddemu tupepeyeza mukyala nga njagala tebamugobe naye omwami yalema nagaa nsigoba mukyala wange mpozi ngaoyagala maka gano mugafumbemu babiri ate nga ndala nakyo kizibu oyalonga nti owaddeyo netundira omusajja naddayoanyabisera ebisinga okwetonda kuno kuyina ebivaamu okwetondako kwakuma bukomi akukkubo naddayo era nansonyiwa netupepeyamuko ate okwekanga nga tesiri luuto
Nyanja bakazi tebuli serious. Ogenze kwetone. Mm. Kade kubanga okusonyiwa. Okumala ekisonyiwo. Mwaina kupepe yabo. Nobukana lubutu. Kade muti yali anobo da ofunya uto musaja gwano bako. Kati olu. Sali mugumba. Olongolowo zaacho matizo dufuna lubutu. Kasta yangamba. Chama katu gabera mbabidi. Nena tachijia soboka. Buwafuno luto. Haa. Nuyaga hata msa jagwe mkaziwe. Iya. Uyoko zari. Zena soko mmulaba. Nawe chotidabu. Nena hata mkusaga. Yadu wangu. Nanga mpozi jango kwa ingi. Nenenda hata atoko ula msi wagala. Ngeje mba denefuga. Nari nefuga. Nera vidi la tembe ne mkanyigako. Nogu zolo ruina. Hey, luto nduine ila kastana rufuna. Bumutesa. Hey, kastana rufuna nengamba. Obanga asaze obutanzi mbira makaga ange. Kanzire yo, mubana chiyombe kedevu ange. Kati, ole do nadewa kukuluzo ya galazo kago ya mkazi wa yerimi. Kati mbuze chivuzo chivu. Olino luto, oluduwa luteka wa. Nadewa nga tenda manzira mabega kubo muami samu inamu nyumba ni ndu jamu. Kati abatuuze nga bakulana n'olubuto mu nyumba ya Nakiyombekedde. Nyumba eba yaabwe. Biswaza bagambo yali mukyala gundi. Naye. Olubuto yaluggyawa n'omwami taliwo. Kati ogenda okumaliriza. Ne nduggyamu nenzira ku mirimu gyange. Nga tuli mwango. Nenzira ku mirimu gyange. Nene njagala okubeerako n'omwana wange ow'obuwala oli. Kwa ya tuwala. Katiso kuni, ndi kumbana jiwa mbeke debulu. Uwuru msa jawaru jiamu. Mbele ikalubi. Ikalubi. Usigalo tamu zogulambo. Mungu mzo guwasa wasati. Watangamu guwasa wasati jaba lao. Mbele yungabu ujidaba. Kastana lujiamu. Nafuna angayo. Nenga nga umanya basa jaba singa kwa gara senti. Nga bari ya buli ya senti zangi. Kambu zeme jiwuzo jina. Wale mkili wangi witu yawa sajja minu sinu, obietani danyo? Mtu yawa sajja, sivietani danyo. Tuwa bedidao? Sivietani danyo na yo echuwa, lucha, chenyumba, angabu uchilaba, na bafuna anga. Kadigo bafuna, badaba wanumakago mwenyini? Owa mwinaje msinka na yo? Tuinaje tusinka na. Jemwa sinka na. Ketua sinka na anga. Kwa hata ukuleto msaja mbakaga inga na hizo gare de miramu baga. Katika kwa hapa kuna kuna tukuli kwa imwete kifukuwasa. Hapa saja wa banja kaza nganyo kubaza harida habana. Na ye. Atengu kukuzara nwadeyo. Kukuzara luto kufaru havamu na bana nenafua. Atene nyingira kena mfamile plani ingina na bana yanafua. Luto luavamu na inga baga lubaza harida. Na hila chanko sanyo kubanti ninu mwano umoyu. Te wanonya nga baana, mbatu nga timunonyeza baana, mbifebe nja uto, wageza uko eta ambulida ko, na kuhijia plani ya funa mwana. Nagenda ko, ningende lako dada, mbadukita, na maji nebaga kibira. Nenga baga mba maji gasi lila, ninaba na yanafua. Uluwa, ula family plan nge nji waluwa ko? Oku jamu ulu butoduli. Uluwa kosisa dana? Uluwa kosa. Kari singa uleka mna uluzara. Atenge banga ligende lede. Ebanga lyali ligenderedde na bana nafuye buto lunkoseza kati yeye mbeere eyo. Kati ekyaddirira awo kyali kiti wasalawo ogumira okubeera wekka amaka gatali badde omuntu n'omu. Embeera eyo yankosa nnyo era kyampaliriza ogamba omwami wange. Ampa omwana wange tubeere naye. Gwamuzaalira. Nge namuzaalira ow'obuwala oyo. Kuwa mulekera nga weeta n'okitegeeza yali akulidde olumukabanga ako. Yali akuze nga weereza ddala emyaka egyali giwera. Egyali giwera 15, 16 aba giwezezza. Njagala maleka ekiwubaalo n'omwana mubuulirire ku mpisa. Omusajja akkiriza omukuwa? Naddayo ne neetonda. N'omusajja n'akisiima. Eky'omwana? Eky'omwana. Nagamba kituufu omwana olina omutwala n'omubuulirira kuba mwana muwala. Atobwa nomwala asira ninyina. Toma nomwala asira ninyina. Nange nina abanga. Ate nyumba jiri mubwomu. Kankuwa mwana atakuze mutwale. Omubuulirire. Omukulize mu mpisa ennungi. Omwigirize n'okukola.
Kakati ongambi mumzei tata uomsabye omwana namusabye yo omwana akulirira dalinga miaka tebeka miaka kitofu giri 18 18 wado jitemye ko ngabwe di nkola yakale ya kuze anti mbera njagala gwena kwasiza ku mwana ange kumusibire under age eh kuko ngabe 16 eh ni mwana 18 abakuye abakuze naye abatanetegerera abatanetegerera hatia ato mwana oyo kuva wenna mujja iyo ewakitawe that is steady mulaba kitende atya joya nga kitaita mukuzza bulungi embera je yeyisamu alinga mulera lera abalira babera bati kugamba ali awo takulide ngo omuntu ali diplomatic eh but diplomatic bebani gwe mori ye mwana yeyiso bulungi taseka seka ne mulaba yese sasesa sitegera kisesa mwana no ali mya 18 atalebe kati sibunze kala sikabi nnyo kala karungi alinga yakulira mukyalo esimu bwagikwata omusanga azina ati gwe mulembe bali ku TikTok mwana wange gwe mukwatirako kabere gwe emangu sibo mwana njagala abere mu bulamu obulungi siya obulamu obulungi omusajja nga mugagga kyoga amatonza zimumpa kati gwe inaki emu inaki kula ya toyina yadde na oyina moto gaje eh ne yafi abulijjo mwana wange tagenda na babu emasamu ku mwana wange mwagaliza bulamu bulungi niwe manje ngomanye mpisa zange rusa ku bamukube embaga mwanjure bamwe business etegerekeka nina nsoro bikola baini baji nko mwana njagala demo abirenga nze bamukube embaga eh abere mbufumbo we yagaza kajo kusinga buzibuki obuli wawo mwana oga mwana abirale ayinga mulera lera omanya abalera nabo bamanya abana abalera bwe yese sasisa abagenywe bajja yese sasisa aninga gwe bakuliza mukyalo kati yaga nga nokube nomwana okubeera ku simu musango omuntu olumiriza nye simu ndabeera beera ku simu taina mikwano omuntu ayagala sente taina budde bwa simu toina kuba na budde bwa simu oba ntula ne mbulirira omwana oyo tumwana njagala obeere mukozi nganza fenga tufuna tufenga obudde obudde tubufuna wetu abakazi siri bize ne ngamba obudde ku simu yanga ati alwako nnyo abeera abayogera na bulenzi lenzi abeera ku like baina ya kalenzi lenzi akamuyinula ogamba like atenze saka na abeere mbula mungo kwayo mwana ange mwagala nnyo ogise like mwana ange mwagala nnyo sagala kakati ayononike omwana ine bintu byomulumiriza byesitategeera bulungi kiki ana kiki yakoze kyakunyiziza ennyo ekyo ema nine nyike ku mutima ndi musunguwavu era gwe nakwatira ku mwana wange ogenda mukola luzira atenja bagamba mwana muto under age ajja kusiba mwana wange mwagala mbula mu bulungi kabere gwe wadde oli mukwano gwange atenzo iza kukola nzo mwana wange bwe bulamu bwange sagala muzanyo ku mwana oyo kale tetagenda musa ku muzanyo niyo jja kula nga muzanyideko tujja ku mawala niyo ine jinchorobize kya masimu ekyo taina mikwano nze saga emanyirize bulenzi lenzi bwa kuno mbwa nyumya nabo nobu wala bwa kuno go bula bwe inachi gwe nga kuobera ina fuluma nyumba yange na motoka yange ngenda ani gwe nyumya naye nyumya nabagagga banake no mwana ange njagala kulire mu mbeera eyo kuba mwana mulungi era nga namukuyitidde osobola ummwe mwana mulungi nnyonnyonnyo kalungi bandi awo mukwano gujja kubula mwana wange mulungi mulowoleza mu buli kalungi wekitegeera kale kandabe ekyokukola era nkuyisa ompe ku magezi nga mukwano gwange kumbera gye nkunyonnyoddemu yonna yonna gye nvudde yange yonna njikubuulidde emabega yonna gye mpiseemu embuto ezivuddemu owekitegeera emyaka katiiino omwana gwe ntunuuliza buli kimu bwe bulamu bwange gwe ndowoleza ebyange bwe tunyumya kati yafuuka ki kitundu ogwe maama wange olwokulya obusungu obuli awo kiruma
Kuhera ni mfa mbulambu ensevi yangu mwana angi ya bituwala. Masaga afuna msajja wavu wavu. Nyo msajja wavu ngobili mende kumusako? Nagala afuna msajja labika kukubamu mwana angi ya soma mwana mulungi. Siku pala pala na ulenzi lenzi. Kali, ujangu mikirizamu kususarama gezi. Eee, na umano yo jamu mbulirambu nongo mwanavyeko. Ninyamulabeko. Nemu mbulirire ntufu. Njamulabe ateka tabisi ninzo tambulya bitufu. Era njamulabe. Mwe muli mbali imba abana bweyu ne muli mbali mbolo kuba mulaza akamotoka. Wanjerezeta. Kamotoka motoka abana omwana wange njagala omusajja muteka mu set. Chechi kuyisiza. Mbulite bulungi.